Ng'ennaku z'omwezi 2 omwezi ogwokusatu omwaka oguwedde abatamanya ngamba balumba seminaaliyo y'Enswanjere ne basanjagaba Father kw'ossa okubba ensimbi enkalu ebintu okwali ebikompe Wokalisitiya kompyuta n'ebirala. Bamenya tabe n'akulu Mukama yabadde mulira mu maaso. Olaba otandika okulumba ebigo. Poliisi yabakaana omuyiggo gw'abakyala kimpadde bano era waayita ennaku 7 ne bakwatibwa nga babazaayo ku seminaale ne bakakasa beenyigira mu bubbi buno. Basimbibwa mu kkooti ne baggulwako emisango. Leo twogeddeko n'akulira seminaari y'Enswanjere Reverend Father John Bosco Kigundu atuuse okuyozayoza Bukedde TV olw'okuweza emyaka 15 mu nsiike y'amawulire n'ategeeza nti Bukedde TV ye TV yasooka okulaga emboozi yaabwe mu mawulire agataliiko nfuufu. Mbebazaamu ak'ensusso eggulire lye baasaka erikwata ku Nswanjere Junior Seminary nyinza okugamba nti eryakwata abantu omubabiro newankubadde nga teryali ggulire ddungi. Agamba nti emboozi eno yayongera okubawo ettutumu wande ebweru w'eggwanga wadde nga yali yannaku n'ategeeza nti baafuna okusoomoozebwa olw'ebyo byabatuukako. Kati ekintu ekyo kyakwata nnyo ku mitima gy'abantu naddala abategeera Wokalisitiya Abakatuliki wano mu Uganda n'ebweru. Ategeeza nti Ssaabasumba Ekkulu erya Kampala Paul Simwogerere yalangira ennaku 7 ez'okuwanjagira Katonda balumba seminaaliyo bakwatibwe nga bo basaba 7 wabula zaali tezinnaggwako nga abasirikale bamaze okubagombamu obwala. Abazigwa abo bonna abatulumba ne bakwatibwa era wetwogerera bali mu mbuzi ekogga. Ategeeza nti yakulemberamu olukwe luno yaliko omukozi ku seminaaliyo wabula nga kye baakola eky'okutematteba n'akula omuteekebwa Yesu kyasooka nga baali tebayinza kuwona. Yali yakolako emabega wano ebbanga nga liyiseewo yakomawo nga akuze nga afuuseemu naye nga twasobola okumutegeera. Bali abalala tetwasobola twali tetubamanyi era twabalabira awo nga babakomezaawo nga munnaabwe abakulembedde. Reverend Father Kigundu yeebazizza Katonda eyabayamba ne bakwatibwa ng'asimye Bukedde TV olw'okulwanirira omuntu atalina bwogerero. Nsoose kwebaza Bukedde olw'amawulire ge basaka naye ng'ekyamazima nga Bukedde tannabakubaawo oba kwebazibwa neebaza nnyo Omukama akuumye Enswanjere. Brother John Bosco Mwasa babbi gwe baatema omukono agamba nti kaali kaseera kazibu nga yeebazizza Bukedde olw'eggulire twalaga ne basobola okubayamba era abasawo abaabajjanjaba ssaako n'abakulu ku ssaza ekkulu erya Kampala nga naye yayozaayozezza Bukedde TV olw'okuweza emyaka 15 n'asaba okugenda mu maaso nga tuweereza omuntu wa bulijjo. Neebaza n'eddwaliro ery'e Lubaga lyatuyamba nnyo kinene nnyo gye twaddukira ate mu ngeri y'enjawulo era neebaza n'essaza omukulu Ssaabasumba omulimu omulungi gwe yatukolera n'obujjanjabi bwonna obwatuweebwa. Tuddamu okukulisa Bukedde okutuuka ku myaka gyetuuseeko tetugyebaza emirimu emirungi gy'ekola. Abudu Muwonge yakusakidde eggulire eno ku lwa Bukedde TV.